ngate mwatutu akamaliriza ensasage ebadde wali mu UAE nga bagezaako okugana omukulu Bobi Wine okuyingira ekibuga Dubai ate kyaddaaki ne bamala ne bamuta gye babadde bamusibidde olwaka pressure akabadde keyongedde ate mwatutuze ku nsasage ate endala ey'ensonga y'omukulu General Muhoozi Kainerugaba nga buli lukya ate bwino omupya avaayo ate munnamagye avuddeyo n'aleeta ensonga lwaki omukulu ono yavaayo n'awandiika nti asobola okulumba eggwanga erya Kenya n'awamba ekibuga kyabwe ekya Nairobi mu wiikisi bbiri. Omunnamagye yavuddeyo n'agamba nti ebyo mwabadde mulowooza nti byakusaaga naye ate mwatu ensonga kwe yavudde ng'ate ebintu ebyo byonna byawandiise bituufu gwe musimbi oluvannyuma lwa Tibuhaburwa ne ttiimu ye okubaako engeri gye bayambamu omukulu William Ruto nga bakozesa tekinologiya ow'enjawulo amanyiddwa nga simateski tekinologiya oyo amanyiddwa nga simateski ogezaako okubanga bamubbira akalulu n'abanga essaawa zino yali ku ntebe ey'okubeera pulezidenti w'e Kenya naye ate obuzibu bwe bavudde bonna n'ensasage yonna bwe yavudde ate kwe kuba nti omusimbi teyagusindise omusimbi gwe gwavuddeko obuzibu bwonna ate ku PROJOURN media video eno nagamba osooka n'ogilikinga olumwa tunooba ng'ate weekumira ku mukutu ne tuba ng'ate tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda, Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Bahrain mwe bali kubanga ate mwekumidde ku mukutu ate mwatu ensonga y'omukulu Muhoozi Kainerugaba ekyakutte wansi ne waggulu nga bajeno bataddewo embeera bagamba ebigambo omukulu ono bye yayogera ku mukutu ogwa Twitter ayina kubeera ssaawa zino luzira oba kitalya olw'ensonga nti ebigambo ebyo biragira ddala nti yalya mu nsi ye olukwe ate era w'otunuulira n'omukulu amanyiddwa nga Ssemujunganda yavaayo n'akakasa n'agamba nti omukulu statement gye yakola nti me and my army kitegeeza omukulu ono ayina amajege agatali gaggwanga erya Uganda ekitegeeza eggwanga liba ku bunkenke ate mu mbeera eyo abeera threat eri eggwanga era mu UPDF act omukulu ono ayina kubanga essaawa zino yakwatibwa dda nga yatwalibwa dda wali enalufenya asobole kubanga abitebya naye mu mbeera eyo ate bwino omupya omulala azuuse nga jenono amanyiddwa nga David Sejjusa yavuddeyo n'agamba nti abakulu abo babasuubiza omusisimbi gwent omusimbi guli omuyitirivu nga kampani emu gye bakozesa ng'esinziira wano Kampala bagezaako okukozesa tekinologiya ow'enjawulo ne smartmatic ne babba akalulu nga bakabbira omukulu amanyiddwa nga Ruto era mu mbeera eyo Ruto yalina okusasula omusimbi oguwerako ng'aguwa Muhoozi oba Tibuhaburwa mu mbeera eyo ate omusimbi guno gukyaganye okutuuka kyovola bantu Muhoozi yenga ye yajjayo reactioni kiri kyali kya munda naye yatandika okukijjayo yadde abantu balowooza nti byali bya lubalato byavaayo okuwandiika ku mukutu gwe ogwa Twitter naye ate mwatu ebintu bino byalimu ensonga eziri siriyasi byalimu ensonga ezaddala nga temwali musimbi baali tebasasuddwa kumala oluvannyuma lw'okubbira omukulu Ruto akalulu ebintu bino biri ku page y'omukulu David Sejjusa mwatu osobola okuyita yoko David Sejjusa oyo munnamagye yalinga essaawa zino yali mu intelligence oba yali mu kesi wa Tibuhaburwa ne baabukana bubi nnyo bwe yabaako bye yazuula so ku PROJOURN media likinga commentinga era mwatu osubscribinge.